Agatambi k'omukyala fulufiga kali mu kutambula kafuuse ensonga nze nga baleetedde munnange. Omukyala fulufiga oluusi bulijjo by'atugamba munnange nga si bituufu, bulijjo aduulira abanaku naye nga mukwano kikabuka. Wabula ng'ate omugenzi yagenda okufa nga byamwogeddeko omukwano nga mitawana gyokka. Ate ye Junior mulina alina ky'agamba munnange, atunnyonnyodde ku relationship ye ne taata we engeri gy'ebaddengamu, ebimu bibaddenga bituufu, eby'okweruŋŋaŋŋana, ebyokola ki, kutabuka, kwerangira, ebimu bibaddenga si bituufu. Mulina Junior mu masawo ng'akunnyonnyola. Wabula ng'ate mukwano eyawaana Pulezidenti Museveni n'akamala bukamazi bamugobye Canada. Ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu agona gasinga kaawo kwosa n'omukyala Rema Namakula alina ky'agamba, ate kwosa ne Prima Kadashi. Ku SC News UG kw'oli kansuubire nti muli bulungi, mugyebaleko gyonna gy'omukwasaganye eyo. Atannaba kusubscribinga mukwano, subscribinga ka notification bell okateekeko. Videos zino zibere ng'ate zikutuukako mu budde. Tuli wamu ne Haji Swaibu Nkata, omusomi w'edduwa, mukubireko ku namba ye ey'essimu awo ku screen yo. Obulamu hajja kubeera nga abukutereereza n'edduwa. Kankutandike bwenti, kankutandike neno video munnange, omwami ono mukambwe muko alina ensonga ze era alina byatugamba waneno. Video yino ate kwongereyo. Nze abantu abamu munsobera oba obwongoa mu bw'abaana bato nga mibiri gye gyaba wagguukako simanyi. Brain power esaanawo mwe mudda mu kuseka busesi olw'okuba munne babaako ebibiina bye bawagira, ne mutamanya nti nno singa tuba tulwanye nnyo okulaba eggwanga likyuka, eyo brain power tuba tusobola okugyetaaga. Eggwanga lisaanawo. Ndowooza mwe mwagala abantu bagenda kudda ku midiya kuwemula bye mwagala. Owulidde? These are the most intellectual, intelligent people we have ever had. Bafudde enfeta tegirikika. Twafiirwa Dr. Anas Kaliisa. Abamu kumu bate mwamumanya, abamu mwakajja ku internet. Mwabeeranga mu kuyimba mbuzi za kutudde. Ye musajja yatulanga n'akunnyonnyola ensonga n'osigala ng'okotesa mutu onyenya onyenya nga nnyonnyodde ensonga. Dr. Anas Kaliisa yafa. Ono yali munnaddiini, Shehe Nuhu Muzaata. Twamufiirwa. Ye musajja yaiteerya ntama ng'ensonga agyogeranga bweri. Yali musajja mugezi. Ye musajja yasooka okuvaayo okukuba kyapa mu ngalo n'obufere obuli emmengo. Oyo twamufiirwa. Twafiirwa Sulaimani Jakana Nadduli. He was intellectual. He was very brilliant and intelligent. Yali amanyi history ng'akunnyonnyola from A up to Z. Eyo na brain power yasaanawo. Otegedde baganda bange? Naye lwakubamu ne babako ebina bye bawagira bwe bafa, abamu ne mutandika okuseka. Ne mutamanya ki kye tugenda kufacinga mu maaso gye bujja, nti abantu abagezi basaanawo wasigalewo ebibutta ebitasobola yadde okunnyonnyola ensonga. Jjajja Isma Olakises Ichuli, he was very brilliant. He was very very brilliant. Onaye yasaanawo. Yasaanawo newankubadde tusigala tuwulira ku butambi bwabwe. Naye obwo obwongo tuba tukyabwetaaga, waba so tuyaba mu future singa abantu babadde bakyaliwo. Collaboration eyeba y'amaanyi nnyo ddala ng'eggwanga lifunye abantu ng'abo. Naye munnange bwe bafuula okuba balina ebibiina bye bawagira ng'abantu museka. Haji Hussein Kyanjo, eyo yonna gye njogerako brain power, yali musajja mugezi. Nga bw'atuula ntandika okunnyonnyola ensonga okoteka bukotesi mutwe. Naye munnange bwe yava mu bulamu bw'ensi nalabayo abamu ne badda ku midiya natandika okwasaamirira eby'ekisibu kubanga be bye baamanyira byakuwemula wemula. Otegedde? Essaawa ya kaakano omukenkufu Yozefu Tamale Mirundi alugenze. Tukkirize tugaane Yozefu Tamale Mirundi adde musajja mugezi. Abadde musajja mugezi. Mwabamu muli baana bato. Mulekane bulekanizi ku midiya temumanyi kiki tuba tufiiriddwa. Oyo omusajja lwanye ne bamafiya. Abamu ku mwesenga ensigo zammwe zaatundibwa dda. Naye because of Tamale Mirundi abasajja byeyingiramu baali baamaani n'abayimiriramu omu. One man is amen. One man standing. Mwe mudda kuno kulekana mulekanyi ku midiya. You are so stupid.
Wenkule telui wanota male junior atu nyonyo de ku relationship ye ne tatawe omugenzi kati inga bweba de video ino mkwano ate tuwe yongire yo mga sinze kwa wano. Venga mbade mwyo mbabia dalo wa just. Bini nyo ya tuta kerezi ganyi angako ni hati netumane tu kerezi ganyi. Katize mzei wangingiri java denti mkwano gwana. Naso mga amano mzei wanyiziza. Ila ni male na kubiri buri yao ngumu za denga kubiri. Kani wetu wetu ba denga tuwe ya gara nga tuwe ya wamu. Nga tukura video zife na babayi naba ya gara uvuma nga mpita. Nga njega uvuma gundi nga mvuma. Babayi nana angewe njega uvuma nga mga njenda uvuma etisajeje. Nga gache uvuma kare wetu wambi wetu ba denga. Na ye mulinga totoli la munti onongena mukubangena mukubenste yanokuli oba just mubadde munyumira buli chemukola nsiko nyumira twade tambulya nnyo ku mazima tatange kizibu kye yasinze okusanga mu nseno mazima kwenste yagana mazima era omuntu bwakugamba ekituufu nti tonyumye kutoka kugana lwaki bangambye sinyumye naye nga ge mazima kale mazima agawedde mu nseno naye nga mune tubate tuvuma abantu wakola koko naye Okula kona ye, na haa sikura anga kona ye. Fetu wate tu shootinga video za fe. Nga waka imu gatira. Nga waka wetu gatira. Olusi ne businesses. Nga mulete le mirimo, netutula netu. Gende yomu bakuru. Nga mubalira. Nga katumze itu andize wano netukura chino. Tuwa adasi nga kutambula nyo na angi. Ngobongo ninabu unji nga mga mzee. Tuze kochini. Katibambi banaba mwa abadde bawulira nti abayisa bubi nga bantu ukirira. Banzenze kabambi abadde asobola okukola ki? Kumugamba nti muzeyi wano tusobezza. Nategeera buli omu munsaye baye n'omuntu gw'ayagala. Gwategeera naye ne bazannyo baganda bange bonna tutambudde wamu. Era muzeyi ffenna abadde atwagala kyenkanyi. Naye abadde awabulwako. Nze nga bamugamba ebintu abikola. Abalala simanyi. Wenkuleta elu yeno munange omukyala munnakibiina kya NRM omukyala Joy Ruth Achenge ngono ambasada wa Uganda abadde ambasada wa Uganda e Canada. Munange wenjogerera omukyala ono bwatyo agobeddwa e Canada ensonga ya kugaana bannakibiina kya Nuupu abali bali mu kwekalakaasiza wabweru wa embassy ya Uganda e Canada. Video yo najibaleterako omukyala ono yayogera bingi nnyo awo inga asinkanya abantu banene abali bali mu kwekalakaasa bannakibiina kya NUP. Inga n'ebyambalo ayambadde bya yero akakofiira ataddeko ka yero kali awo kalinga kakofiira kalinga akantu ke yali asibyeko obusibi. Munnange omukyala ono yayogera bingi n'abagamba nti lwaki beekalakaasa, lwaki baswaza Uganda mu nsi z'abazungu. Lwaki bavumirira Museveni, lwaki bamugamba nti nno talina kyakoze mu Uganda ate nga bingi nnyo byakoze, n'agamba nti Museveni akoze ebintu bingi nnyo Uganda, era Uganda enyuma nnyo, Uganda nnungi, Museveni talina buzibu, talina tabu yonna. Munnange yayogera ebigambo bingi kakati baamugobyedde Canada era agenda kudda Uganda abeere ng'atanyumirwa ebirungi ebyo bye yatugamba Museveni byakoze e Uganda wano. Awe tuline nga ka video ke katambula nyono mkulu His Excellency Bobi Wine bwato naka postinga ku TikTok account ye kwosa ne ku Facebook heranga. Abanji bagamba nti yandibanga yensonga rachi munnange Canada yakoze ki yamufubutudde byebiri ku side ezeyo. Joy Ruth Achenge byebiri ku side ye munnange. Wenkuleta elu yeno eyonga kujeyo Dr. Kiza Besigye kwosa ne Samuel Walter Lubega Mukaku bano munnange bavuddeyo ne babeera ng'ate basaba kkooti ya Buganda Road egobe omusango gavumenti gwe yabaggulako ogw'okukuma omuliro mu bantu mu kibuga Kampala kubanga gavumenti eremereddwa okuleeta obujulizi obubalumiriza. Dr. Kiza Besigye kakati yagamba nti bandibadde ng'ate babaleka omusango bandibadde ng'ate bagugoba munnange bo ne bagenda ne babeera ng'ate bakola emirimu gyabwe emirala kubanga bino ebintu by'okwewuba mu kkooti bali mu kubamalira biseera olw'ensonga nti gavumenti yalemereddwa okuleeta obujulizi obubalumiriza.
Ate wengulete luyeno ye Prima Kadashi haline chibuzo wanomunage abuzi zanti omusajja nga mwaya ukana wafa irobe irana mwandu oba. Chechibuzo cha abuzi za naenga ye Rema na makula waneno weba mubuzi za kuedi Kenzo ngali Rwanda ata mnange ya ze mubwati anti Rema ya genze Rwanda kuberanga. Aina ye mirimu je yagenza okukwasaganyira nga omanyi ja entertainment kakati munange bamubuziza ku Eddie Kenzo yaze mu bwati ate kwongereyo. And he's there to ask you about Eddie Kenzo, you know, how do you feel when you see Eddie Kenzo, you know, coming in performing in Rwanda, you know, and cooperating with Eddie Kenzo? Yeah, this is the thing. No comment. Surely. Kakati munange ne womukyala full figure anti bulijjo aduulira abanaku naye full figure nga aduulidde munaku ku social media koneeno n'abavuma mulya naki bino biri obunaku obubali biki bannange kakati munange full figure abanaku babadde nga avuma ate mwanattu yalabiddwako ku streets z'omukibuga Kampala nga ali ku street awo nga ali mu kugula ebyokuzanyisa by'abaana ku street n'ebyokuzanyisa ebateeka ku makubo 12,500 mutwalo gumu kitundu wabeera waawo n'obw'olukumi munnange kakati awo wennyini we yabadde ayimiridde yenna ng'ali bulala ng'ali mu kubeera ng'ate agulira mwana we byakuzanyisa omwana gwe yatugamba afuge emmotoka ey'emmiliyoni 3 kati ngali mu kumugulira byakuzanyisa okukubo kakati ne weebuuza abanaku bulijjo aduulira baki munnange ng'ate naye ebintu ng'ebyo abikozesa bulijjo atugamba abeera eri ma supermarket ga bbeeyi talina kintu kya layisi mu bulamu bwe awaka tewali kintu kya layisi kwegamba ali mu bulamu obusufu naye munnange era nga bwe bagamba nti si kirungi kubeera nga atuukiriza buli kimu ky'olaba ku social media kakati ne Mama Flower muwala wa Jano Salim Sale Mama Fangoni muwala wa Museveni bw'atyo bwe yalabise ku kkubo ng'ali mu kugula eky'okuzanyisa ky'omwana munnange akatambi nnono kali mu kutambula buli omu nga yeebuuza Mama Flower kiki kyakola ku kkubaawo lwaki ali ku kkubo ng'ali mu kugula obw'okuzanyisa bw'abaana munnange obwalayisi lwaki teyagenze mu supermarket aga bbeeyi gayogerangako bulijjo lwaki ate ali eno ali mu kugula bintu by'abanaku naye nga Mama Fangoni bw'atyo bw'alabise wabula ng'ate ku side wano kamba sibule ne kanena akatambi munnange video yino bananyi ne mayumba amasomero nabadukanya apartments ezenjawulo okuyo okulagana ne septic tanks ezetaga okuddabirizibwa buli kaseera ate nga zitwala ekifo kinene tukufunidde eky'okuddibwamu yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola egende wafunda na wagazi mu ntobazi ne ku lukalu eyokozesa akasente katono wogeraganya ne septic tanks endala ate nga mwanato size zino ezijjula eno yesengejja yokka nga nawe ayagala plumbing w'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440 yeffe ba Enric Contractors ekikazi ekyo kambabuulire n'ennyuma ekisinga omanyi nti ennyuma esinga ekikazi ekyo ennyuma ey'amagezi bw'ebeera mu bantu egira swii owulira mukka naye nga tugitegedde tuba neyeekyusizza bw'owulira ekinene oba wekka mu nju kubanga olimbulizibwa naye kino kyasama even disciplined anus is more disciplined than this human kitunuulira emimwa katonda bwe yali atonda kyasanga emimwa giweddewo n'akikanyugira egy'embizi kakati obuzibu kiina emimwa gya mbizi oluwongo lwa mbizi n'obwongo bwa mbizi ekyo ekizibu kyakyo kiina agamu galinga ge baatungako ate mwe kambabuuliremu abakazi abanoonya enzaalo mwetegereze waliwo emumbwa gye bakola mu luwaluko oluwaluko olumanyi omutamiivu mu kyalo ng'anywedde ettonto ow'enkenku agenda awaluka kakati bw'amala okuwaluka ne baddire ettaka lyawaluseeko balikolamu emumbwa kati ekyo kirabika nnyina waakyo yanywa emumbwa y'oluwaluko nekirumba abantu olumba mmange omulumbira ki olumba mukazi wange omulumbira ki mukazi wange yambuuziza oba wakikwanaku
chiwinye nyindo chiwinye akamo chiwinye nyuma nebusiba wagunya sigenda anga yone bulebe chiwinye akamo nga chiwinye nyindo chiwinye okutu chiwinye mbagenti denyuma ikishinga kati kitegeza ne nebusiba wagunya nga chakazaji ne muchiwadde betu ne chivuma ne chivuma ne chivuma abantu ne chivuma abane nedda let us in fact kamba buli Museveni alabye nnyo ekintu nge n'abakulembeze bonna babeera n'ebigwako gwagwa babeera n'ebimpemempeme byabo naye tuyinza kusanga nti mulumbe chairman w'ekyalo afuuse avuma abantu wabeerawo ebitamivu ebivumaki abantu naye tuyinza chairman w'ekyalo yayasama mamu nga kino bwe kyasama nekivuma famire nekivumaki gwerawo kitwogera kitawo yakusobyako kikazi gwe ngatona lumba mange gotala banga kugota kolanga kona hi mukazi wange yako akona nawo bwa malaya gwe kino mutwe bagwakula gutya abashibe mbiri bachinja ko sente nyingi omuntu gulingo gwakulira mu nkanga guli we kutiko no kusongod don't abuse people we can abuse you babachi wana county advisor I even want how can I be an advisor mu Museveni's government that's why me I say he appointed me because I respect him, but it was going to be expanded from my records. Take it from my records. And I shared the title with such a goon, a fool, an idiot. Walecho ulitekonga china poini. Toda moku sinda na vizibu. Nga haji swaibu mkata wali. Olinama jinea. Ofune bidote bientisa. Viza ya bula. Obu ya galabu tuze. Biona. Haji swaibu mkata abikola kou. Ebe bufumbu vyalema. Ononyezo umana abuze. Opapa kukubye kumulemo. Weku hati. Haji swaibu mkata. Omusomi wedua. Mkubide kou. Zido msambu msambu muenda. Inyatano munana. Mukaga muenda munana. Ye. Haji swaibu mkata. Omusomi wedua.